Busoga elimu district 12 okusinza kwa lipota yakolebwa kitongole kya auto charity gibuvuddeko eraganti abantu ebitundu nkaga musanvu ku buli 10 naddala abo ababeera mu masaso g'ebyalo balina ekizibu kyebbula ly'amazzi amayonjo mu byalo ebimu bano bakyakozesa amazzi g'ebidiba gebagabana n'ebisolo abatuuze mu district okuliruuka kaliro jinja ne buyende betwogeddeko nabo batubulidde obuzibu bw'ebbula ly'amazzi mu kitundu kino kwe buva apangaaliyo katwela lichirira abana baifo bafunire na mabunda olwo kujama adi eno munsiko ngere echo tubabera lichirivu asadaba tukubasa wende ofumba dituka okalifu na mali Mustafa Isa abire kansala wa gumpi mu buyende agamba senti bafuna ntono dale ze kitongo kya mazi atenga tezimala kubonyesa mazi mayonjo ono wetuli obulikeruka era kirone ekidiba kyetwa funanga mu amadi tichikala tisigala chiti ebigambo byono bisembeddwa ssentebe wa district yekaliro bamukobereere Richard ategeeza nti nga district bafuna ssente za nayikondo mukaga zokka buli mwaka gwa byansimbi nga zino ntono nnyo bwogeraageranya n'obwetaavu bwe balina district esigala nga etuwaako okusinza kube bateteeme n'etematema obwetaavu bwaife obw'amaadi era buli mu financial batuwaayo akanayikonto kalala akatatusobozesa ku kugava byalo byona byona ate nga birimu bye nga birikwetaagisa amaadi Nti ekole ekisoboka nayo jjo okwesanga nga mu budget si sente zijja nga ziri allocated ku mazzi for instance kaliro batuwe sente nga zisimanayikonta mukaaga only 6 in the financial year Aradisi wekaliro Frederick Bango agamba nti olw'ebbula ly'amazzi amayonjo abantu bangi bafunye ebirwadde ebyenjawulo ne batuuka n'okuliyita eddogo Committee that will be suspicious that maybe somebody is bewitching it and will spend lots of money in trying to remedy that situation. Yet if bad water, clean water for them, some of these waterborne diseases, diarrhea, dysentery and others, there will be a thing of the past and we'll have a vibrant community that will be able to even have more time to work rather than having time to really lament and, you know, Bano naddala bakyala mu jjinja betwogeddeko nabo bagamba nti ebbula ly'amazzi lyongedde n'obutabanguko mu maka. Obutabanguko bwakubula maanyi. Anti oluusi bayinza olowooza nti tubeire mu bwenzi nga tuidye kuno ku maadi tulikola lugambo kukola bwenzi anti ebyo bye balowooza. Watuuka eka yakuvuma yakukuba nti bishi bishi. Wabula ng'emu ku ngeri y'okuyambako ku kizibu kino ab'ekitongole ki Uganda Counseling and Support kisimye nayikondo ezikunukkiriza mu 10 okwetooloola Busoga. Ekitongole kino kibadde kijaguza okweza emyaka 12 gye kyakamala nga kiyamba abantu mu Busoga nga kibunyisa amazzi amayonjo okutumbula ebyobulamu ebyenjigiriza wamu n'okubuulira enjiri. Omukolo guno gubadde ku ssomero lya Buliike Primary School mu ggombolola y'Eikumbya mu disitulikiti y'e Kaliro. Dr. Kaluya Ronald akulira ekitongole kino agamba nti amazzi amayonjo ge bakoze Busoga gayambye nnyo okukyusa embeera y'abantu b'omu kitundu kino. Abasawo bayagananga abantu nga balwaire endwaire edireeta okunywa amaadi amachafu. Vincent Bajire yateekerateekera minisitule y'ensonga z'omunda mu ggwanga ku lwa gavumenti asiimye emirimu egikoleddwa ekitongole kino egireese enkyukakyuka mu Busoga. Counseling and support services emirimu gyonna gyonna gye babeere bakola muluuka buyende n'ikaliro basimye nayikonto kamala.